Bamada, wonawe muri musoke mugyeso nyiwe. Abakazi abalina sente bagenda kutubaka abasajja. Mugambe nti ye. Bannanga abaana ab'obuwala temuddamu kukozesa kitiko, temuddamu kukozesa okra, wakina mufunza, ntegedde ekikuuma omusajja, nkitegedde. Sent. Abaana ab'obulenzi bano batabani ba Falaawo balabika okuba ekibakuuma. Sent. N'omwana takuuma musajja, nkitegedde olunaku olwaleero. Bannange, bamada nyongera okubajjukiza tuveeyo tukole. Mufunza musereza mukimu kituliziba n'okuziba ng'oserereza omusajja. Ya Rabbi. Maswali la haula. Kakati ya chukumu omusajja senti. Abaana ab'obuwala tuveeyo tukole nnyo. Abakyala bano ab'ensi ezo ziri eziriko passport eza British, America, batubyeko abasajja. Maswali la haula. Kakati omwavu tasigazeeko omusajja. Nyongera okubajjukiza omwami. Takumi, omwana takuuma musajja. Omufunza, musereza, muwomya, muchi. Ha. Bamada muzukuke tuyiribe. Bera muna akasete kongo omwana ng'obuwala. Banange, because banange. Abakazi seba jana agamba, you, I want you. Nachire bera, take me. I don't have any woman. Nga kuina abaana 10 na abatano. Kakati nyongera okubajjukiza abaana ab'obuwala naffe tubakoleko revenge tukole sente. Abaana ab'obuwala muveeyo mukole sente temuddamu kwebaka. Ntegedde ekikuuma omusajja. Mafaranga. Fulus. Mumpega mbutusi zange ngende mukajanjiri b'engoye. Gwe mpaga mbutusi zange ngende mukajanjiri b'engoye. Sawa zino. Kati nonya sente.